semaguru gankuba agogajja na muyaga owamanya amatono mulumba nyaga yo nyina owamanya bulwa wavuba dubali na malire ya bulu omwalo kanesi itaire kujinja nga sinna gwa kulwayi anti munange no mukadde alaba kube wabwe empewo lwe mufuwa nze kanonya juma omulangira owebukerekere nzizate okubeera anti nno mbawerere ebigambo omuyizi byawerere nkobera ku muyiggo okugutangira okufuuka ogwa bikampa ddambi bassebo ne bannyabo nzize n'akanyomero kaffe akayitibwa eddagala ly'abaganda era akanyomero ako lunaku olwaleero kakutuusiddwako mukadde wange ayitibwa Kisitu Buganda Tibwasabwa onono asinziira mu ggwanga ate erya Bungereza njagala okutegeeza olwaleero kye mbaleetedde mu kanyomero eddagala ly'abaganda mbaleetedde ku ngabo eya Kabaka eno yeyitibwa engabo ya Kabaka ebaako amaggwa naye ebiseera ebisinga tugayaalirira okusimba ebintu nga bino mu mpya zaffe ne tubireka ne bifuuka nandekerera ng'embaga yanjiwe naye njagala okutegeeza engabo ya Kabaka eno etangira empewo embi etangira ebibamba ebyandize nga bijja mu ngeri y'omwoyo yo ebaawo okubirwanyisa mu maka gaffe n'olw'ensonga enkubiriza abantu munyiikire okusimba engabo ya Kabaka babasindikira ebintu ebyokoola bye mutamanyi bye mutasobola kulaba naye engabo ya Kabaka ebeera yabikenze dda era nga mwana watu yabiziiza oba mu lulimi lwa leero kye muyita okugaadinga kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo eyo ye engabo ya Kabaka bassebo ne bannyabo munyiikire ennyo ate okugisimba ate bagiyenga n'ogiyenga naddala gwo wenna alumirwa ng'owulira omutwe omuteezi gukuluma bagikuyenga ne bagikuyisaako mu maaso era omutwe gwona nze kanonya juma omulangira we bukerekere mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.